I have captured a fool and taken him to the basement. This one will learn Kiswahili. Wogenda ku kibanja kya X eky'omuduumizi w'eggye ly'eggwanga era nga mutabani w'omukulembeze w'eggwanga Jeno Muhoozi Kainerugaba obwo bwe bumu ku bubaka bw'osangayo. Mu budde bwe bumu bw'atambula naffe ku CTN News UG nga nkutegeeza nti Pulezidenti wa People's Front for Freedom Erias Lukwago Ssaalongo awambiddwa era tamanyikiddwako mayitire wa mu kiseera kino waakuumirwa. Ono asoose n'ateeka obubaka ku kibanja kye ekya X ng'alaga nti mmotoka bbiri ekika kya Dawn zibadde zeebulunguludde oba ziri ku makaage agasangibwa ewakaliga nga zino zibadde zirina abasirikale abali mu byambalo by'eggye ly'eggwanga oba eyunifoomu y'abakuumaddembe. Ono bino byonna okubeerawo abadde yakava mu interviews naye kigambibwa nti zino Dawn oba ab'ebyokwerinda abantu ababadde beekengerwa mu kitundu kino abadde ku interview ku TV emu eyasanyuka TV bano babadde olwedde nga bali mu kifo kino. Era interview eno luwedde amangu n'embiro ne basala sengenge ne babuuka eri ku kikomera kye ne bagwa munda ono n'atwalibwa. Era obubaka buteereddwa ku kibanja kya X eky'ekibiina kyakulembera ekya People's Front for Freedom nga bulaga nti omukulembeze waabwe awambiddwa era tebamanyi mu kiseera ekyo waatwaliddwa ng'ono awambiddwa ba state operative okusinziira ku bubaka obuli ku mukutu gwa People's Front for Freedom. Ono okutwalibwa era jjukira nti bannamateeka ba Dr. Kano Kizza Besigye y'omu ku bannamateeka be bali mu kuddimo oba baabakana dda n'eddimo ery'okukola ku ebyo ebyetaagisa mu musango Besigye gwe yawaabira Jeno Muhoozi ogw'okulinnyirira eddembe lye. Jjukira gwatugoberera bino wabirabye edda ku mukutu gwaffe. Kooti yalaga ennaku z'omwezi nga 3 bino oba omusango guno lwe gugenda okuba nga guwulirwa. Mu kiseera kino awambiddwa tamanyikiddwako mayitire nga vidiyo eyo bw'ogiraba bw'etambula. Katugikuweeko katono osooka ogirabe ate olabe ku abo abeerabiddeko n'agaabwe amaaso gaabwe era nga y'omu ku abo ababeera ennyo okumpi ne Lukwago oba mu makaage biki bwe bibadde oba bitya bwe bibadde nga annyonnyola. Barbed wire. Now we have barbed wire around the house. The house is fenced, yes. So when they cut the barbed wire, I was actually seated outside and I saw a security personnel who was in army wiring, who was in army attire. Yes. He jumped in. Then that's when everyone scattered. Everyone scattered inside because we didn't know what they wanted. They never explained it to us because if you're going to arrest a person, yes, you have to produce a warrant of arrest, yes. And the reason you have to explain the reason why they're being arrested. None of that took place. So when we entered, I went and closed the door where me and a fellow house help was there. So he closed the door and they came and started barging in and they started kicking down the door. And it was a lot of fear, it was a lot of chaos, and they were asking us, where is he, where is he? They were barking at us. So now my parents were upstairs, they were in their room, so they barged in. They actually went up the stairs and then they found him there, and they mistreated my mom, and then they got him and took him. Uganda doesn't know that he has been having problems with his health, so this is what some of the medicine he was having. Medicine. Actually, we told them that at least let him take his medicine, and they didn't even care if he took it or not, because we have he has pressure, he has he has to check his blood sugars all the time, yeah, and he also has to check his pressure, so they didn't even allow us to do that. Naye na kino olina okukitegeera nti Ssaalongo Erias Lukwago nkujjukiza kugamu ku mannya agamenyebwa oba agamenshoningibwa mu kooti Nakawa nti balina ku kye bamanyi kwegya emisango mu kiseera kino egivunaanibwa Dr. Kano Kizza Besigye, Haji Obedi Lutale ne Kapiteeni Dennis Ola okulya mu nsi olukwe okwagala okuvuunika gavumenti n'ebiringa ebyo
nti bano balina kye babimanyiiko. Kati nno teweewuunya olunaku lumu ng'olabye Ssaalongo Erias Lukwago aleeteddwa mu kkooti ng'avunaanibwa emisango egyefaananyiriza ku egyo egivunaanibwa Dr. Kanokiza Besigye.